Amanya neddoboozi Sakozi Faro tuli saidi z'Emasajja ng'ensonga etuleese wano ensonga ya Vivian yavuddeyo n'agamba Brian White abadde amukuluusanya ne banne babadde abeera nabo ne tugamba no tulina onoonya taata wa Vivian wa maama we batugambye ali Netherland ate taata wa tugamba nti ali Mbalagali mu Buwarabu eyo. So tugenda kwekkaanya ensonga zino nga tuzijja ku source kuba ono Jingo Edward yagamba yazaala omwana ono era omwana ono yamuzaala mu 1998 mu mwezi ogw'omwenda n'obujulizi bwebuli era abamu ku baakula ne Vivian nga Kuba webali abazaalibwa mu tayimu eyo si bwe kiri so omuwala gwe bayita Kuba asobola otuwa obujulizi kwekyo yazaalibwa ku AGM ne Vivian. Waliwo omukyala bamuyita Aisha ali London oba Bungereza omwana oyo yakaagala nnyo mu buto akamanyi era nafunye information egamba nti Aisha oyo we London akaana kano yakatuumako erinnya yali ayagala nnyo ono Edward Jingo taata wa Vivian. Aisha n'akwata erinnya n'alikatuuma Vivi tulankutumenere Aisha lyange olitwale nero lyeyitanga kati Jingo Edward njagala ensonga zino tuzitandike mpola tuzigende mpola abantu bazikole ki kuba waliwo sayidi egamba nti ssebo omwana baagala mutwala ku musaayi lekera okwesiba ku baana baabo nawe tugenda gendawo kuba senga ye yatukontaktinze n'agamba nti no era wakuba ennyonyi zino ze zitusibye naye nga twandibadde ffe twazze dda oyo omusajja byaliko byakalebule. So kati njagala otemeretemere abantu ensonga obabuulire ekintu kino ekyava ekintu kino kiri kitya. Amanya n'eddoboozi bamita Jingo Edward nyanza nnyo okunkyaza ku Bukedde TV bako kinetangaza ku mulange Vivian Jingo zirinya lye mutuuma taata wange Semboga Enoka yamutuma Vivian nangamba kawala kwengejjoka lesengo history atuminya ki eryekika omugamba nje kaitanga Jingo ekituufu kyakyo nno omwana oyo nabeerako naye twawukana ne mama wa Vivi omwana oyo tannafuuka muntu mukulu naye wabadde asomera ku Buganda Road abadde ayitanga nnyo ennakasero wembadde nyimirira nga nkola wa plumbing wange sina woofi naye street nga womanyi tubatiriza ku maduuka era nennakasero awo waliwo abantu abamumanyi nga omukyala Nantonga amuyita maama omukyala Nantonga mpita kojja era simanyi oba balabye ku bintu bino ku TV kuba bagenda kuwulira bubi nnyo kuba omwana obulinga ennakasero bamukola ki bamubuuzanga omwana aliwa nemaga waayo omwana yatandika okukola aludde okulabika nange ludde omulaba ngeri gyali mwana mulabira nani ne maama we mama Vivi namukwanire najja nankumbi zoni bayita Stella nazaala omwana oyo omwana ono bagambye omwana ono ye Rahma kati osose n'otugamba omwana ye Vivian Jingo batugamba omwana yali musiraamu ye Rahma kati tusoke tugirawo tuyoke tugende wali mu kuzaala omwana tabira nkola omusirimanyi simanyi ya Vivian Jingo omwana si musiraamu nze ndi mukristaayo kiregera se mwana oyo yali abeerako ne wamama wange nga nkyabulaabulamu ku myaka okubeera settled ku mwana era mama wange alina ekiwandiikiro era yamanyi ti Vivi ngola ki era mama wange ngene lyambuuza omwana omulaba nti ali ne maama era ne wodi ezimu zenna kuno mama Vivi yambuuza ku maama ali ati amagulu gali gatya kakati mama wange atangubuuzaako ki ng'omwana si wange kyogamba gwoyinza okubalabirira obuuza ku muzadde w'omusajja nga te omwana mumanyi si waaye waliwo n'ekintu ekimu kyenzijukira kibayita obulira bulira buli ntinda mama wange yinza okuba bulira bw'omwana we buli yinza okuba kali aka Vivi akayina era ngenda kukubira mama essimu mubuuzi banadde sinaba bigenda nnyo mangi ngenda buuza mama akali aka Vivi gwe wakatereka wakiwulira tulabe abo byabaganda naye mu buntu omwana ono ne family ya mama Vivi yonna okuli Naalongo kuliko Sala nono omwana Roni omuto agenda okujja mu Buganda mama Vivi gwazaala omuto bamuyita Sala azaala omwana w'omukulu wa Roni alina emyaka kati 18 ali mu senior 5 kitegeera
amanyi nti nze taata ki ne kumakya bwansanza ngambye daddi twaswadde nemuga Roni muganda wa Vivian mutowe ya muzala muganda wa Vivian oshegedde Roni waliwo omwana kizza mama Vivian muzala waliwo omulala ali Mbale kati Edward njagala tugende mpola omwana ono omuzalira najja nakombo sibo gambye sebo tose ku stage ekimanga okay ebiseera ebyo twali tukyali bapoota tunafuuka bakozi bange nibatuufu byadda kyali emyaka 18 nenzaala omwana sayina maanyi gakula nani mama Vivi ansinga kuki ku bukulu mu myaka gye mukulu okusinga ani nze naye tagikkiriza olwokuba mumpi n'obweru buuzaabuza ekitegeero oyinza obutategeera nti muntu mukulu yowe namusangire era abantu kukyalawo nnyo namuzaalira omwana ono omukyala akola ali kugalo y'okusaabala ali awakola nga cleaner ndowooza oba kyaliwo omugazi we mbadde mulaba muwanvu bagamba nga bane omwana w'abendi nga muto ku mukazi naye akyayinkola obubi abantu abamuwawo neiba omu omukazi yaffe yabeeranga n'oyo naye ye waali omuwanvu asoboga nti gwe omubuzabuzo yaani omwana alina omwana gwe bayita Vivi oga nti otata Vivi ezala kana nga muto ekitegedde kati bano abantu bonna abeesibye ku mwana ndoza fulokwa tetulina ssente omwana bamutwalako mama Vivi n'amugabawa awalala ate abantu bo bakyakiraba ng'ekyomuzannyo nina nawe walama Vivi namusanga ng'agaba omwana okakasa ekitegeeza nga tetunayingira wa Brian White waliwo akakodyo okugenda wa Brian awo kati kyenjagala tusooke tugende omwana ono ogamba baali bamugabyeko Samuel Wamala Road era waliwo omukadde omu nanga nti omukazi waba tannafa tukakasanga nti omwana ki era nakyo mumanyiwo bino bintu jabbi wanvuya nnyo nange kuba nange kati noonya kufuna kutegeera nti omwana wange oba siki kiwo bw'ataba wange nze sine mutawana si ekinjagala sina kwenjagala nti si kikumi zina obusere wange tonotono nkola plumbing wange amala nsagala bugagga bwakukanga bantu era sina kyenjagaza nina omwana omulala omuwala nina abalenzi bana balala ono si yanoma yekka wabula kyeninange njagala okulaba nti abantu bategeere nti waliwo abantu bayinza okuzaala banaawe ne baba babbako abakazi omukazi n'akufunzafunza omwana n'amunyigiriza mu famire kuba omwana wali emboozi kifanumyako emu nanga nti daddi waliwo oyinza okubeera awantu wali kudayinga oli amata olya keeki naye nga toli siwewuwo n'ekigambo ekyo tayinza kiddamu kati singa twalina recording nga zino omwana yagamba atya nti osobola okutula ku dining mu bantu nga ne siwewammwe naye nga buli kimu kifuna naye nga siwe ki nga bwonoleeta omwana mu makaago naye nga siwaawo ekitegedde mama Vivi njogere naye nga 13 mwezi ki guno gwennyini 22 mubuuza nti mama Vivi naye ebintu byempulawulya abantu bankubira ku masimu zisitanye okubeera ku TV bankubira nti omwana talikkiriya anziramu nga ngamba tianjogedde ne mwami Brian simanyi biki Vivi aliki alifana kakati omuntu atali nanyini muntu ate wakyaziramu ebyo abatuwuliriza ono gwe tuli naye abadde bakatweyungako taata wa Vivian omuwala eyagambye nti Brian White abadde amukolosanya taata ono agamba nti omwana ono baali bamugabyeko si wamu wa Brian si wasookedde sokati ekyataata mutaata omwana batagaza wano so kati tubadde twagala ensonga zino tuzikwate mpola kuba basenga nabo bavudde omwana ono alina kubasenga abe basenga nze na system twazalibwa abantu basatu Kande nange nze muddako Kande ne Joyce era tebabeera ku TV tebanaba kufuna na update ndira sagala jiba kuba bigenda kunswaza nnyo mu family yange siwulanga kona like chaos weight fetuguma tuli bagagga ne tunyumirwa omaye moto kuyangu ine mirembe gyo munsi nga weyagatira tabuze ka bafunye sizange ngina nsala wali enkuko yango bakanyama kanga kaliga enjagala nga nyone kabia kanga kikopi ngira kimala sina mu rugo abintu munsi right kivula ne kumi sisibwanga ku sigina nga kumukomera ndikiria naye kisinga okunuma buli gyo omwana ono batera wenze ekisenge nze musajja watu mmanyeno muwala wange ali nenyina so alina abantu balala abantu abalala bakedde kunkubira simu kati bate bakibankubira era mugambe nti maama nze sikayanira mwana oyo buli wabula nange ebifaananyi byange bye nnina ate ne mu buto nabeeranga naye
gongambe mamufune wonga ine emyaka 4 ne mubuze kifaananyi kyali mu kitete ekya yero ekifaananyi nga yambadde yero kino wano mwana ine emyaka emeka kino ekyo gwo mulaba wana yina emyaka emeka mwana muto tasusa myaka 3 gongambe mamufune ine emyaka 4 senga asuka unumwana asuka emyaka 4 era atambula yambala n'engatto unalira mpanga kumutwala mu ssomero nga ine emyaka 4 ate oli angamba namufuna ine emyaka emeka mbadde naye kuva ku myaka 4 paka gino myaka gyali ne mbubuuza nnyabo kyogambye ebifaananyi najjawo gye nabyekomisiza eno ennyumba weeri enajja nankumbi we nali nsula kagetto kaali ka mitwalo 2 naye ng'omwana ono mama Vivi yamuwanze nga nze mbya naye nga mama Vivi tabira naki na mwana ono mama Vivi atuuka ddi omukujjako ate mama Vivi yankubawo wano myaka ng'ena amunzijeko yajja nanga mpa omwana wange biki myaka emeka ngena kitundu ng'agenda mu 5 nali mulekera abaneiba mama Julius baga mama Julius omwana ono zingenda ku bisaidi kupambana musigalize wano olumunkoma n'ekiro n'asubanga yasuzebwa abantu awo nawe bali era bonna beewuunya esekete mama Vivi namugamba waliwo abadde asula mama Vivi yono okay namugamba mama Vivi ti omwana ono ekiribawo kyonna mukulu wano tombuuzanga ubagwa omwana wefunziza zitwekana njogereko naye ekiribawo tokolanga ki tombuuzanga era zinali ndowooza Vivi na gutabera mu nsi nga mmanyi kuba speed ng'esusse nga speed eri etya speed kijoote omwana omuwulira ali wagundi mama omubuuza omwana omulina tya ate mwana nomubuuza omwana okusayizeeyo akuvaako ate n'abeera nga tubeera naye close kiraba ssebo tikiriyo omwana muganda ewuyaze rani tugenda mufuna atunnyonnyole ebintu bino taata byayogera oba bikwatagana oba bikonectinga so omwana yatambulira ku speed ina muwalanga omulala muwala wa Sekitto John yaŋŋamba taata gyensanze Vivi mu kibuga ne gurupu zalina si wantu walungi okitegera enewaali nemugaa ti Jackie omwana oyo abeera nnyo ne maama we ate n'emyaka gy'alina zisinuludde badde sibeera naye kati muntu mukulu alina emyaka 2 ku 19 we yakiŋŋambira nemugaa Jackie omuntu w'emyaka 2 aba akola ki ategeera kakati tutunule butunuzi tulabe era nze bino byenjogerako nabyogerako era Vivi watali bawange era namwogerako nenga nti omwana ono kiyinza obutavaayo bulungi era kyawunze kivaamu nga si kirungi ate ali ku TV yayogedde ekigambo ekisayina nakwisa mu kamwaka nga ate najjamu kino nekino emirundi 3 ate badde ba taatawo nga waali mulamu duke wa taatawo mubuuze daddi nafunye ekizibu kati njagala sooka tegeeresewo omwana akuwaggukako atya neyeekwata n'abasajja ba Brian White nga toyina nga temuconnectinga ku simu kwogera nti kyakigenda mu maaso ekiriwo kirimu ekiti one day nali ne maama wa Vivi nakubira Vivi ku simu tuli mu nju ye kazigo kalumu kamwawo mbeera awo kusitera kazigo kani mama Vivi kwa 7 ngakyaliwo ngakyaliwo ebiseera nenzija nangamba ne bogene muwala we natambule nani gwagenda gwayogera naye bogera ku simu namwana agamba kwata ono nayogera ekigambo eki nagamba ugambe hello nze Vivi nagamba dad nyunga wange nangamba dad nga toyogera nanga nsirisi sina kyakugamba oyo wakinali omwana yanguza bwa nemuga Vivi sina kyakugamba mama sagabirira busungu kati obusungu butandise okulya omwana nangamba daddy lwaki toyogera mbuulira daddy kiki ogamba ki oyo akwagaza ki kati kati bino ebintu byonna singa nali nina simu yange nga njirikodi singa bintu wabiwulira bulungi kivuga ngati amaloboozi g'omuntu ayogedde ku WhatsApp yange ngatereka abantu beekyusa agamba saakyogedde kati kivula nina amaloboozi ku simu yange nga mama Vivi njogera naye ku mwana oyo eyo gyali nga 13 guno omwezi gwennyini naŋŋamba ali bulungi ziyogedde n'oli gye bakolera okay kakati lwaki ate tali bulungi ate nga ku TV nagenza okulaba muwala nga ayogera ebigambo ebitasaanira na ku bantu abatuwuliriza Jingo agamba nti yayogera ne maama wa Vivian nga 13 omwezi guno gwennyini 2020 sawa mu COVID ono n'omubuuza nti omwana ali okay n'akuddamu nti omwana ali fine maloboozi gonna nga yina omwana nga 13 leero 17
zennaku nnya omwana afubutuseeyo nga 15 16 ku Friday n'agamba nti omwana abadde mu kunyigirizibwa okw'amaanyi. Taata agamba maama yaŋŋamba nti omwana ali fine. Ebintu mbirabye ku TV wanange ntandise okutunula omwana wange ndaba ku TV ndaba tebiri kiriya. Oli mubuuza ye nannyini ye yakonekitinga n'abantu abaliki naye yesebo Mama Viv alina direction yasooka okwogera ne balize siyande connecting n'omuntu connection bali bazikujjako sibangako nayo nze siberangako na simu mbunjogera na Viv ku simu yange oba Brian White sina simu amalugozi gakwatibwa mu simu balage simu yange oba nali njogereko n'oyo omuntu wa era direka ni simu enkubira nga sigimanyi sikukwatira ki era bwonkola n'onjibuuza bye sitategeega nti bye sibimanyi sebo bino ebintu ebimu situesiba bwesibizo yo si wabbe yo si president Viv oba si honorable naye nange nayagadde kulagawo mwe daddy wendi era famire omuntu ne famire bwemanyi yenze daddy waliwo n'abamanyi opposite freedom city era awo abamama Viv waliwo n'abantu abakulu abamanyi gyezanyi kababe mutamiivu kabe mulalunga atudde awo gatata Viv wuge n'olumba olwaliwo nga senga awo afudde kawolawo era naliwo basenga wani wa Viv wa Viv era ne bannanyiza tata Viv yazira nembeerako mu lumbe paka saa 8 nevaawo n'omukota sula mu lumbe ku 8 nezirukawo nezireka nebaka mama Viv ali mu nsi ki ensi entuufu ze aŋŋamba ensiisi saawa yaŋŋamba ensi manyi sibuuliriza nsi naye engeri gye mmanyi nti abantu bonna abatalina mwana buli mu Kampala bagenda nnyo mu bawarabu abo tibasukkawo Rwanda litegendekamu bwa Amerika visa nga nagikuwani yakuma bagamba ali mu Europe ze sibimanyi bya Europe ze mavi bijogera naye ku simu ye yawane namba yawane ya Uganda yaŋŋamba simanyi yansindika n'awantu kimu obuwunga simanyi bampumu ne mwanze mavi ntambulo okuva no kupaka nti ndaba mpumu kilo 10 ezengambo wagaza kye 10 emitwalo ebiri ekiro gitambuze kuva no kupaka eyo zo omusajja alina omulimu gwange ze kyenjagala nti kino nakijjeeyo abantu batege nti osobola okusaala omwana muntu ne bakunafuya lwa bwavu era abavubuka kyembo w'amagezi teri kuzaala mwana tozaalanga mwana nga tonneesobola because nina abaana abalala mama waabwe yatuuka okugenda mu biwarabu ebyo olw'okukola naye abaana yabandikira ndi musanyufu kuba omukisa teguggwangawo kuva yagenda empula teggwawo amata tegaggwawo naye luli yayingawo nga n'emputa olusimbula kitegeeza omukisa gw'abaana ngulina kati neesobola okumenteyinga abaana bange abalala abo nembeera nabo engalo zange ttano kuba kino nkirabye nti omwana oli wakweyawulako natakula naawe byebino ebizibu ebijja kati musajja wattu ndi ku TV mbonaabonana kwogera bannamawulire naye ng'ekyo kyali simple singa nali nemuzaala neesobola bulungi oba nina emyaka nga 25 oba 3 kyalibadde beta Jim kyenjagala okubuuza olowooza omwana ono baali bamutadde mu bintu bya Brian White nga waliwo akifunamu ekyo sijja kiwako nnyo bukakafu ne mama Viv yabadde nga musanyufu abadde happy nga muwala we akola wani wa Brian era mama Viv bamba lyonna omwana ali amaze wa Brian White abadde nga musanyufu ali wa Brian ali ku TV tewamulayi ku case clinic ali so happy kakati nga I don't feel bad because yakuza omwana we which is okay omwana wange ali mulungi ne mama wasanyuka nti omwana je kakinga wenkola amazzi mama wange teyansomesa plan niye yagenza okuddamu okulaba nti emyaka gye nnina ku meeting naye tunyumya tulya emmere nga wula bampira yingine w'amazzi musanyu abira musanyu omwana wange si mubbi alina omulimu tavuga wiriwiri tavuga bigaali tasomba bibugu esegedde abazadde baagala nnyo ebyo ebintu waliwo omwana omuntu ayinza okugenda kusoma n'agamba nti njala kugenda mu katale kusindika kwetika mugugu mwana ayagala bwa yinginiya baagala bwa dokita baagala bwa looya katuwawula nti omwana we zenga security foundation kiriya ne mugamba kitunuulire wetegereze fine senga badde akola eringa bwadde ewuwo kitegereka naye omwana ali close natuka okuŋŋamba nti okulaba omwana oyo mavi yakantu okusirika erabira yagamba nti okulaba omwana wange ate batandise kuŋŋamala kuwandiika bikyali ebbaluwa n'olwayitinga nti I want si kalungi kati mutanda wange omukulu namukuwadde akola mu bukedde ng'ate okujja ku bukedde omulaba ng'abeera mu bukedde TV tavaayo oba mwamuwadde apartment nga nze okulaba kalungi ate mala kuwandiika ate zatasoma naali mpandiisa eki nyiga kinkumu mba ntegeere nti yotaata wa Viv naye mugamba mama Viv otunuli akantu ako watandise okuga nti wandiika mwenza obutavaamu kintu kirungi nti omala sayininga gwe mama Viv omala okuwandiika gwe atasoma
kuti yasoma namuga nti gugenda wandiika ki mukazi wattu kakati embeera eyo lwaki yagiteekawo nti omala kusayininga bwe kyali oba nkugambye awo naona nga bikyukakyuka ensiga egenda ekyoma ensi eno nzina lipoota kati ndiyingiri ensi bwe tebwetambula leero nyinza okuba siri mugagga noddemu okunsanga nga ndi mugagga ensi bwe tebwekyuka kati Mama Vivi essanyuluza lyatandika okukendeera Mama Vivi teri nnyumba yadapangisa nga siza nyemufonedde nonya nyumba tata Vivi ennungi njagala ennyumba ya mitwalo ameka agisulamu emyezi 3 n'agivamu n'agenda mu ndala ndowooza nga katooke weekali ayinamu kasente kati wanze ensula siba kupangiza no nyumba nenvawo mu myezi 3 ate mba ntiddewo kisumula nsula emyaka 2 naye nga byonna abikola nsirise nze sagala muntu yenna antekeko pressure nze kyenjagala kimu konfirminga Vivi muwala wange ebyaddala oba si muwala wange ekyo bwe nakitegeera nti wange nje kulaba ekyo wanaaba si wange era makire ntawakale byonna natereka byampewo ate ebifaananyi byennina byonna mbikwateze byange evidensi yange yemu mugaye Mama Vivi oba Vivi yalibaawo mugaye kwata oyirwa maama we singa wa Vivian ali nowe is it no I think no yavuddeyo n'agamba singa tabadde covid yabadde agenda linnya ennyonyi ajje Kampala omwana bamutwale ku musaayi wesiba ku mwana atali wuwo lwaki alina omuntu omu ali ku sini yange yansigagamese nagamba omwami mumanyi nina abantu bangi kyo sikiwayalinga nti nzenzekka bwewayalinga bwe kinaba kyetaagisa bantu kubeerawo basiiri webali abantu bonna webali abantu bonna nga nzala omwana oyo webali si yagawa nti nzenzekka tuna twaga tujetambulanga nga nti oyo mubuuzi sikugamba kigambo kyonna kugamba kugenda awo mubuuzi kitegeeza ki baga nti si buwe toli mutawaana nina we twasulanga mu kayumba k'ebiri kitundu muzeeyi piso gyali abimanyi amanyi nti oyo muwala wange tuna kyebali abantu sinabagenda nabo kuswaluka ze kyakikutte mpolampola nkyasirise naye ze kinoonya ku confirm omwana wange abantu bagamba nti essaawa kino ovuddeyo olw'okuba omwana baagala kwabya Brian aveeyo kasente kati muwayalinge omwana ne maama muwayalinge Brian aveeyo kasente mukagabane ne maama saagaladde sente bibiri nze ne Brian siina musango gwe muwaalira simubanja kintu kyonna Brian White siina kyemubanja claim yange yamuwala wange kudda mu ngalo zange akawulire kali koogambye nti omusaayi tukebere Vivi wange si wange kamumala bumazi kimumala kyoyagala kyokka kasitama bw'abazze ng'avudde nowe naga nti tugende musaayi eddwaliro bibiri lino case clinic oba biki batukebere jinga omwana wesiwe era wataba wange siriddamu kwogera na muntu yenna era njaga Mama Vivi bulijjo walinga nzo nnimba bulimbi tewali mutawaana tolangako omuntu gwe bajjako omwana nga alina emyaka 3 kakati basobola omunjewo nga alina 22 kakati ekirala jinga maama bwe yawulidde ebintu bino omwana agamba badde bamukozesa naawe n'obiwulira naye n'abiwulira yakubiddeko nga mukulu munno akugambe nti waayi nsonyiwa nagamba luli nga 13 nenkugamba ebintu biri fine naye ebintu byakubye sama Mama Vivi essimu ye yagijjako ndoza 13 yaliko bwe yakoma nensirikawo nemuga nti nabyendaba ku TV nga nsirika tate ku kadata ka 10 nga teziyitamu zonna era okuva nekuwa essimu ye teriiko nemugano ne muganda wange jingo twakula fera twazaala omwana wange nze namusobola okuzaala Vivi akola ku Bait FM yankwera nampa essimu ya Mama Vivi njala kumukubira kati nze njogere naye ambuulye ki ekigenda amaazi essimu gateriiko bantu bangi nja kujja abantu bangi muganda wange saagala kumentioninga amanya g'abantu ku ma TV abantu bajja wulira obusungu baga nti nga atwogerako olw'omwana tiyakoze reaction nungi waliwo ebitabo byayogedde ebitali byabamaama toyogera ekyo ajja mu kino ffe twali banaku naye tetuzaala abaana tetukkiriza nti tujja kubasobola katulwane ebintu bibiri musobola okuzaala omwana omukazi nakusinga okuyamba omwana omuwa omusajja n'amuyamba kitegedde abaana tubakuza munkuza yonna ffe twakulira kawunga kamu oyo twakulira we tuli Kampala naye nga banzalira nti kyogamba bafe tulibagaga ne Vivi yali abaddeyo ku omama wange mama wange yali mukikooba
kakadde gye kali kalina emyaka 75 kamama kange kalungi nnyo era ajja kubaga nti Vivi namulera nga muzukulu wange saga ategere bino nti ate Vivi yena byeyakoze bw'omubuuza bubuuza nti Vivi wali obaddeko naye ndi bulungi ennyo emyaka nga mulamba n'okusoma nga nze mu bukuumo abatuwuliza tugenda kwogerako ne muganda wa Vivi bamwita Roni ye atuwulire ekituufu kyeki kubanga taata yagamba yalirwedde ogenda kujja naye tavuddeeyo nti oba ayagala kuwa bintu bya Brian White awo mukavuyo awo baliire awo talina natutooke ekisagala sinzizubirinamu obusimbi bwange bwenkola bumazi Brian teweetaaga sente ze olina muganda wange zikule bamwita kirumi Brian White si ekirumira Brian White we kitegeeza Vivi aba muwala we Vivi yeddiranga wemazi taata we kujja nga kikoze eki basobanira lukikola ne bagalaga omusayisi gwe gwange ezi naye nange nja bateekako trick nina omusawo gwenjoga dokita kino gwo kimmalira mukama wange kuba nina omusajja mukama wange yanga nejingo nguli muto omukazi agamba nange nkolabe muganda wange abali ku kamera nangamba naye omusajja kompleninga omwana ali myaka nga 2 plus omusajja omwana nga mugomwena mpeza namugu okikiriza banzalansamu mwenda mwezi gwa mwezi mama wange yati yanzalya mulago omuntu bazalire mulago abasitede ni mama wange simukadde tawunga bakayizira era nali mpola birthday yange yasooka mu bulamu bwange mama wange n'abagamba emyaka nagiyo right nze kyenjagala konfaminga Vivi mwana wange wakati byatabuse nange wano nafunidde omukisa nawe weetaase bulijjo nina ekisenge mama Vivi nga yaterawo ekisenge yakubako guli ogusenguli ogwa mu America gwe bateekako America tebayagala totegeera omwana oyo nange kati kano ke kazanyo kange ntegeere Vivi muwala wange baba muwala wange nze nzenya n'okutogera kigambo kyonna nga bamaze otutukebera nga bagenda muwala wange nja kuviira buvizi bantu nziruke ndeba ensirike ensinjireko etambula wa Vivi yali aliwa Brian White mama byamumpaanira ne mugamba nti wetegereze ensonga omwana egi badde ebulamu okubeera nga yeetengerera okugenda mu bintu ebyo kuba size nze ne mu Vivi oyo ayogera amazima olwo omwana avuga bodaboda wayita Ben enakasero kusumayi Ben yali avuga nga alijjawo ku enakasero ku muzikiti tuli obubodo bwebbiri nanga nti kimu nibaneka walaku kuwaitanga nagwanga kasoma ku Luganda Road kalagawa ne mugamba nti yakula dda bangamba akola wani ekikuba akola eki tuba tukakola wunye kibu yali wale jiwa ya bulaka kuluji ku dirisa n'agamba dadi lwaki yali ampita dadi sekana ina kamera ono yentulawenti nensekana busesi kati byo Vivi mwende musayina ye kuki so no kire ko bulesi nganti yo kiresi Vivi bali bamutwala Vivi yali yakimanyi yagamba dadi yakukubira yakola bwala oyo Ben singa manine namba yesimu bade wa boda bali nakugamba nonya akafuta wakata Ben wate kachakula yo katika bere yo mpina tewawe tikacha jamu chibire boda bale noko down neka ngamba what Vivi oyo litupaka ne boda boda basirikali bakanye mutu gali mumbi Range Rover eyo ndoza yali yakubiri ku mwana omukulu oyo mwani mu convoy Range Rover ya black ngateli kona number plate nga mukulu oli ali mukali akabula kalungi aka comfortable nga akafuta bwomu bana abana omuwala nga ali ku dirisa nanga dadi bannange lwaki abantu ensi bamalayo nekumalamu ennyo kati omwana we bagansirisi dadi we ate we naavaayo nga nze dadi wagenda kukikyusa ataati kuba nange wano nyizo siri wamaanyi siri mugagga ni musajja mwavu naye nange banakeberera mu mudalo ya kasuli njegamba nange kesi kiriniki njesiga ekirala jini olowooza bano abataddewo ebiboozi abagamba nti basenga ba mwana nti oyo si ye taata ayagala kulemesa bintu bino olowooza be babadde balya mwana ono oba sijja kulimba ebintu byesitamanyiko sera byogerako zinakula sesiba ku kintu kyesitamanyiko abantu abo gweomuntu atuka okwetekera ku muntu nga siwe kyagamba nze mbadde musiru emyaka 22 omukazi agamba yesinga emyaka 22 tebakumanyi ogamba emyaka 22 lwaki wejogere naye ku simu ne muganda ogubagamba nti yazaala omwana opiki yamukulu nafa n'amatira nanga nti oli wakunaja nankumbi nawe nemuganda nti byonna nabiwuliranga era keeso zonna naziwuliranga naye tugumanga omusajja aguma n'asirika
guno mugana wange okubukedde TV abantu bansonyiwe nafunye mukisa nange okutegeera muwala wange obasinga naye sekye mwagaza muwala wange nti oba njagala emitwalo ebiri kuba ne bakalungi abamanyi nedrin amumanyi kabuga era yeje n'abalaba amaswali mu lumu emu ne mukyala wange omulala ali ebuwala bwe yazala bakalungi ne mala mukozesa audio ne muganda Ruth vivyo kyamujjukira we yajje wakaje kudda magambo bibi yajje kana bakalungi n'asayuka nyingi bazala abaana balabagana so na ejiza nyinyi n'agikola ng'agikolera ng'ayikukwata mayikiribu ne mugamba mwana kalungi bavivi bakalungi pozi vivi yajje mwaka ki ayinza okungamba vivi yajje bwewuli ne bwewuti oyagogenda okugenda eroni kagende maaso so abatuwuliriza nga tumaliriza kyenfunye mu bigambo bya Jimbo omwana basooka ne bamuteekako ekisenge woole ennene maama babikola nakuteekako ekibulooka nga tosobola tegeera bifa mu life ya mwana kati ono ye kimujjeeyo tayagala bintu bya Brian White bwagamba era tayagala kuliira mu kavuyo era tebampitanga Brian bamutwale mu kooti kimaye biki ezo kesi zaabwe byabwe kesi weggwa tukikutule kiddiiru tulye abo bali ku byabwe vivi ne kesi ne Brian abantu abayita basenga abe byabwe nze nja kutegeera vivi muwala wange ze daddy we Jingo Edward kyekyoka kyenjagala kati ngera kutabuka kubiga busungu munkwata nange omutego nnuma wachimira ku pressure ya kutegera omwana wange kyankoze bubi nnyo mama vivi okutabayo singa omusayira agutukeredde kwa mama vivi singa yabaddewo sina sezi toza musayi nina alibadde nnwana nensaba tulisaba bine banyamba nansirike obusente ningina mu busayi simaisezi basasula sizirina waba kalungi sebo n'akawunga ennaku tuyiga kayiggi kati mbadde nva nnyama mu kusaiti kusiba ddala okufuna akacere k'abaana jukira ffe abatalina mirimu gya kampani okola lwalumu ofuna emitwalo 5 nogikuma buki nebiro biyinza okuba tebinaggwa karantini tenaggwa okitegedde sebo olina okukuma emitwalo 5 gyofunye abaana bali boolina ewaka basobole okulya akawunga malina basatu okitegedde sebo bino byonna lwaki byavuddeyo nemutatuula ngamma abakulu kati Brian yes nga tugeze nti yes yabadde aleetenga omwana mwanditudde nga anti shoot eri bweti mutavaayo ekyanzizeeyo wano okujja ku TV kuyambibwa kutegeera nze sina kyenjagala ku Brian nze njagala kutegeera ensonga yange ono muwala wange then omala okitegeera kiwedde si bangi olina muganda wange yediranga etuyina n'okutula ne tuteesaamu abanjagala nga yannoonyeza nanga ati Jingo oli muganda wange ngefe abaganda baba baluganda Brian abanga taata waba yekirumira yediranga yese yenga yali etuma bwetu niyo yaba musajja wange vivi nze wembanze taata we aba wange wakati byafuuse nange kyobola nteekawo kano wembanze naye nga nze mayinze ki kati omuntu aliko omuntu omulala n'omulala olina okuba nga oteekawo kino bubanzi tokakasa kati ebimu ebigenda okukakasa mama vivi yali badde akakasa simu yagigira mama vivi senga mama vivi akuba call ngeri ku TV n'agamba nti yosi taata wa vivi kiyinza okutegeera agikube akube nti yosi taata w'ekirimba kijingo nakyagala nina olutu lwa mwezi kubuwa ebiri sijja kuddamu kwogera muntu no era ne wendiwulira nti omuntu mama vivi yafudde sirigena nawaabwe singa naye abantu beebuuza nti omwana abeera atya mu gundi eyo ng'ogamba ng'ate ali Kampala wano nga ne beyakulamu nabo bali kuno kumpimpi nemuba nga temulina kati then twakkiriza bakuteekako ekibulooka naye omwana talina waayita wonna kankuwulirako wadde akantu kamu mama vivi yali asulalinga ku ba 7 Day wewe ne mufunidde ennyumba nayogera ne vivi ku ssimu nangamba daddi nga tuyogera nefuna maama we wenda nemugana daddi nga tuyogera kitegeeza nga nze vivi yakola sikola ki simatira nabyakola oba na drive bulamu bwatambuliramu naye nga ye maama we ndaba sibyedde wanyumirwa joga afumba akanyama kasiike tafa nayo okitegedde abantu abamubaga nti abasajja tuli babi ku baana nekyogamba nti nze omukazi yandekera abaana kati babiri yagenda okukola ebintu naye sibatwala nkuyadde wa mama wange yabinedde nego omusajja baleka bakisobola nga gwokoma ogwogenda ku saiti gwokomawo gwofunga
gwoyasa enku gwokuma ekyoto zira video ono lusirika mama waabwe nawunga naga nti kasajja gwoyina amaanyi abasajja abalina embirizi nga waali kati balina bode. So Jim, mama wa Vivian ekintu kino yabadde akinyumirwa obadde tokinyumirwa omwana wabeeredde wa Brian White life obadde togiryamu si banja nti waki nalinyumiddwa kuba mama Vivi aba abadde anyumirwa yakuza muwala we abadde anyumirwa abadde tanyumirwa kuba kati gwe omumanyi mama Vivi abadde happy okusiza wabadde nga tozayinza ga muwala we tibamwanja akayumba nga bumuweereza ne basooti ogenda okulaba ng'akyusa gandi eyo mbi nnyo ntono kangende mwerinda lenne n'omuga nti